Wangari ya mukono Kampala wachiso nga mumanyi drone eziwamba abantu. Headquarters za drone zino zibera katabi mu kitundu ky'Entebbe wali headquarters za drone zino. Drone zino zoparatingibwa ogenda okukima abantu bonna abawakaya yosete babula otabasana mutano wakalechezi. Drone zino zirimba private operatives nga bo baba contracting agenda kuwamba abantu bo location bagenda bawamba omuntu. Watogira de sawa zino, wali wo omukuru omu abadenga head of all drone operator nga chief kidnapper omwami ono amanyage bamuyita Medi. Abatamanyi Medi kamuwalage, mujukira omusajja eyakwata musajja mukuru namusitula mu banga n'omukono gumu oyo gwe bayita Medi. Yoyo Medi, mumujukira bulungi nnyo, yoyo Medi, ngenda ba information emukwata ko muliko mutegeere ensinga bwetambula. Ono yabadde mukama we eyatoyi ono yabadde mukama we oyabadde mukama we ere yabadde mu mission ya mujeo yo yabadde mukama we eyatoyi mission ya mujeo bamuita Ransos Grace oyo mwami akola mu SFC bamuita Ransos Grace eyatoyi order eyajeo Medi kiche kya jijeo kya gisiza o Medi wobotula okakane. Oyo Ransozi Grace musajja munyarwanda yako ye chief operator wa drone zino na mwachiso Ntebe Kampala era nga kigambibwa aina omusayo gwera abaana 15 zibawambye era ne battibwa abatutumanje bali yoyo Ransozi Grace musajja munyarwanda adiring operating dam bitundu byentebe era nga ye yatoye order made active olugero abadde lutya yoyo ndoza wera banawo inzo kuba koli mayinze babayi mubera ko nnyo kuno ndemo kama uka kula yose yoyo alizo kubati yate gedenti ntibase omu kubati mamu kulele mirimu yoyo mwena abana benchuka chuka na bagali nchuka chuka mwena abade bafiru wabwabwe nga temanji baraka achufana nchembalazi wali waguru omukuru Medi ndemo kama Ransos Grace msaji omonya Rwanda ye chief coordinator coordinating a drone izo ndamo Kampala wachiso Ntebe omwami ono omukuru Medi yabadenga adinga n'abantu abalala abakola on behalf of the state okubandi bagenda okidnapping abana babandi babatta era wetogerera omwami ono na yize mbu yagezi sikunta yabadde adinga mukola operations across Buganda nadala wachiso Ntebe Kampala era nga ye head of kidnappers mu bitundu by'Entebbe wachiso Kampala wa Kampala mukono ngera omwami ono audio officers bazibadde katabi ku Ntebe opposite wax ekatabi munaba manye ekatabi omwami olwa badopalatingira era kati zembu yagezi kunta kigambibwa Medi ono mukwata mukubadde mukuwamba abaana talina mukwatira nsawe era nga kigamba mukono gye yengo omuntu Medi ayina mba na Uganda abawera 13 ba kidnapping across Uganda era basingo bungi bafu abalaba bali mu safe houses bali mukuttibwa esawa zino omwami ono wetwogerera mufu kiche kya musiza nsonga ki omwami ono bwabadde akola emirimu gino abadde tamanyi nti obudde bunatuuka ne bamwefuulira mukama we Ransos Grace omukozi wa SFC era nga ye operating na bitundu eby'Entebbe wachiso Kampala omwami ono yabadde amuwa emirimu era nga ye okuba essimu kubira Muhoozi omutegeeza nti operations ziwedde abadde talina amukwatira nsawo wiiki eno yennyini gye tukuba mapayika omukulu ono bamukubira essimu ne bamugamba jangu Medi amugamba tuina operation jitwagala okuwa ogendo jikole mission ki ya muwebwa Robert Chagulanyi Center abone mukyala obabi itungo jala mbele ku video yeno oba mukasale mukamuweleze omugenzi Mando Zebula yali awereddwa mission eyo ku Robert Chagulanyi Center mu budde Mando na agamba no I can't do that big mistake okujja omuganda wange Mando na agana ebyaddako mwabimanya era yose lina confirming nti basajja bakoze omulimu gw'okutta Mando ekyo niye kuba goro n'anyoka. The same happens to Medi which a day yayitibwa mukama we on Ransos Grace na mugamba mission jitugenda ku olwa lero ya kugenda kunonya Robert Chagulanyi Center mu oba mukazi we Bobi Itungo omukidnapping mukube afe
fetuja kukora investigation tukwate tukuteke ruzira watu kutwale mu court bakuteke ruzira nenga buli mwezi ofuna sente zo wadaite banga lya mwezi gumu mugalete banga lya mwaka gumu oba ebiri tukute ofurume ogendo lyo bulamu ngabe twakola omuchala draru esawa zino ali mu kulyo butalo vanyoro kutta omugenzi kazini omukuru nawo mu missionary yokutta oba kuwamba babi itungo chabulanyi wepone bawo mutta Bobi Wine omukuru ono bweyadde waka mukayumba ke natandika okutunula ku bisenga labi yeto labitambula nagamba ndoza bukyanga nkwata bantu ne nirabika tebampadde kwata shaka kyava asi kyava afuma mu nju nagenda nategeezaako bamu ku mikwano gye tebannaye bumanyita nfunye ekizibu ebintu tuba tugikola neka tuwaliwo ekizibu mukuru Grace wa Nshozi ampadde omulimu gw'okugenda eitho kidnappinga kyagulanya omutta oba okukwata babi itungo mu kidnappinge mutte then ABCD nga bajunyede kigenda gena maso nena bagalanga ko mukoro garanti kino sijja kisobole ya kinenya omukulu olada makage na atula bada makage na atula nga butufu kyabadde akolya muta kimanyi nti gwe bofuka mbega waliwo atembega gwe bakuteekako bofuka mbega waliwo mbega gwe bakuteekako nembega abira nembega nembega abira nembega mukuru medite yategera nti guyanyumiza ako mukamawe ate yasitu kanagira nategeza mukuru Grace Ranchozi nti medi operation tagenda jikola era jitutegeze zako ne wayita enaku ntonotono mukuru ono Ranchozi Grace nakubira mukuru medi esimu namugamba jangu office tukwetaga mukuru medi nateka mwengoye nagenda okusinkana Ranchama teyamanya ntulenda kulusemba yo mukuru ono bwe yagenze okutuuka wa mukama awe doze namutira mukacha yao no bunyamanya bango manyabanya ndo bali sobo obunyamanya mubira mu butunguru ne nyanya ku misito mukuru ono yavudde na akatwa supa olwavudde yo okumala okutinkala mukama awe medi olwakomye waka ngatandika kaba olubuto lukubogoma olubuto lukubembutu awo nakubira ko chaliwe namugambo wae ndi bubi ekyavuddemu medi mukama mukwano gwe namukima namutwala kuki namutwala ku muddwaliro yabadde okumpi awo bwe batuuse ku ddwaliro eriyo kumpi omusawo eyabaddewo n'abagamba nti omulwadde ontugenda musobola mutwale mu ntebe main hospital naye mwanguweko kubanga omukulu ono ekimuluma sikirwadde kyama sikirwadde kijja bulijjo yaweredde omutwa kinajjukirwa nti medi ono abadde alina jiimu esituza abantu obuzito n'okubakozesa omubiri era nga amanyikiddwa nnyo mu bitundu by'entebe naye ng'omulimu gw'okuwamba abantu abasinga muzibwadde mukitegera nti yawamba abantu era nga ye chief operator abadde alina jiimu era ng'atendeka babode builders mu bitundu by'entebe era ng'omulimu guno akoledde ebbanga ddene nnyo omukulu ono bwe yamaze okuteekebwa ku booda mukwano gwe n'amukima amutwala batutuusiza mu ddwaliro omusawo n'abagamba nti obulwadde obuli mu mwana sijja busobola mutwale mu ntebe main hospital era olwatu se muntebe main hospital omwami ono teyabanda yodu banga tono nnyo ebibye ne bavunika era bwe twogerera mu nnaku ssatu emabega medi ono yaziikiddwa n'afa era omulimu gwe nga bwe ndabaga nti ekiri atabala kyekiri n'asigadde waka era medi naye tugamba nti wa inna lillahi wajiwuna na ye ogezo sanga ye abo kubobo abambe watwala mu kubatta ne mwatu lugunyo basi ba makaga abwe ne mwazika ye watetekeddwa kubanga baziki wa mbifo omwami ono yafudde era yazikiddwa yavudde katonda ku ntondo nnyo era wetwogerera yomu kubadde basinga okuwamba abantu mu Kampala wa kisontebe yafudde